Obubaka bwe bakulootedde obulootezi oba obubaka bwe bakufunyeeko, eh? Oli nakugaa nti nakufunyeeko obubaka, obubaka obubeera bukulu nnyo. Bwe njogera obubaka ntegeeza ekirooto. Oli nagaa nti nakulooseeko ekirooto bwe kiti, tugambe oli Bulaaya, oli nakukubira essimu ng'ali Uganda, nakugaa nti naloose ekirooto bwe kiti ne bwe kiti, naye wabaddemu oba naloose ng'oli aŋŋamba bw'ati ne bw'ati, naye nga yabadde aŋŋamba ku ggwe. Obubaka obwo bwa kitiibwa nnyo, obubaka obwo tebutera kuba tebutera kuyisibwamu maaso, era bw'oyisamu obubaka obwo amaaso ng'oli yabukulootedde oba ogenda kuwangatto. Era bw'ogoberera obubaka munno bw'aba akuwadde, ebiseera ebisinga obungi omusambwa guba gwakuleseewo ne gutuma mukwano gwo. Era obubaka obwo emirundi ndowooza ebitundutundu 75 ku buli 100, obubaka obwo busobola okusinga obubaka ggwe bwe weefunidde. Ebitundutundu 75 ku buli 100, obubaka obwo bwe bakulootedde obulootezi busobola okusinga obubaka ggwe bwe weefunira. Kale twagala tuwulirize omusajja ono engeri gy'atubuuliramu. Alina mukwano gwe, omusajja ono alabika ali Bulaaya, naye alina mukwano gwe oba ali luddawo oba oba Bulaaya oba wa, nange simanyi, naye omusajja ono alina mukwano gwe amufunako obubaka. Twagala tuwulire engeri gy'atunyonnyolamu. Nkulamusizaako jjajja Mulangira. Nina obubaka obwange, naye jjajja ngenda sooka nkuwe obubaka mukwano gwange bwampeereza oba bwafuna n'aba tukolagana, afuna obubaka ku nze naye nga naye yeewuunya engeri gy'abufunamu. Kaakati ffe tetugaanye, kati oli wa ddembe, ffe era tugenda kukuddamu obubaka bwa mukwano gwo bwakufunako, naye bwe tubukuddamu twagala obuwe ekitiibwa. Kale mutuweeko, mutuweeko, kwali bulungi nnyo, mutuweeko. Okukulaba n'okukuwuliza. Twagala omutuweeko mu muki nga omunyonyola engeri gy'akola ki gy'alina okusengekamu ekirooto ekyo, kuba ffe tuba twagala okukiviira ddala ku ntono bulungi, engeri gy'alina okusengekamu ekirooto ekyo, oluvannyuma tuggyemu ffe ebyamakulu. Baaba Ssaalongo mukwano Kapalaga, sanyusa okukulaba n'okukuwuliza. Obulamu bugamba ki? Egyaleero gitambudde gitya? Naffe mwetuli munnange, ekwegezi kyatukubira endu. Kaakati nno baaba mbadde nkugamba nakufunyeeko obubaka olwaleero, ekiro ky'olwaleero munnange nafunye obubaka nga tutambudde nga tugenze mu lusozi nze naawe, ng'olusozi luli luwanvu, ng'olusozi luwanvu. Kakati ono mukwano gwe agamba bw'ati, yakufunyeeko obubaka nga mugenze mu lusozi, naye ng'olusozi luwanvu nnyo nnyo nnyo, nga mugenze mu lusozi naye nga muli mwembi. Kakati jjajja w'ono omwami yafuuka dda munywanyi wa mukago ne jjajjaawo, era ono omwami teweetaaga kumukyawa. Ono omwami alina ekyama gy'oli, ono omwami alengera, aliko empewo ya mulengera. Ono omwami asobola okukulengererako okumala akaseera ng'akulengererako, oluusi by'oba tolengedde, by'oba olabye ne byoba tosobodde kulengerako. Omwami ono aliko empewo ya mulengera, era omwami ono asobola okubeera nga olw'olumu osobola omufunaafunamukko emyeso ate n'ogiteeka mu nkola. Nolwekyo waliwo emikwano gye tuba nagyo, oluusi emikwano egyo nga gyetaaga okuwa ekitiibwa oba okugyagala oba okubeera nagyo oba okugyerinaanya oba obutajyegobaako mangu. Okitegedde? Kale ekirooto kyaloose kiri kiriya, yaloose mugenze mu lusozi nga luwanvu ddala, era nga ddala kituufu baamutumye oba baamutuma, baamutuma nga olinako ewantu gy'oliraga ng'oluusi alikuwerekerako nga mukwano gwo, oba nga ne bali batakuwerekeddeko, wabula emyoyo egimutuddeko giri kuwerekerako. Omwami ono ateekwa okuba waliwo obunywanyi obujja mu bulamu bw'abantu ne buvaamu ng'oluganda. Naye ne bw'aliba tomututte gy'oliraga, naye jjajjaawe ateekwa okuba ng'aliba wamu naawe. Katuyongereyo tuwulirize mukwano gw'ono omusajja. Ne tutambula ne tutuukayo ne tusiŋŋaana abasajja nga basula mu jjinja, naye ng'ejjinja li balina engeri gye baaliwundamu mu maaso wano nga baalisala nga baateekako engeri y'oluggi, naye ng'oluggi luli lwonna lwonna luli lwa byewuunyo lwo, balina engeri gye baalutonamu nga balina engeri y'akajja. Kale munaye ng'abasajja tubasiŋŋaanayo nga tubabuuzaako bulungi, akitegeeza walina kuyingirayo omu, temulina kuyingirayo babiri. Okay, kakati sebo owulidde ne mutambula, ejjinja lyabaddemu engeri ya luumu, engeri y'oluggi, kitegedde, ndowooza obiwulidde bulungi. Naye nga mulina omwami ono ne musangayo abasajja, wabaddeyo ejjinja, okitegedde, naye ng'ejjinja lirabika lirimu abasajja, oba ne musangayo abasajja naye ng'ejjinja eryo liriko oluggi. Kati katuwulire ebizeeko, tuwulire oba mulina okuyingira oba nedda. Katuwulirize. Obuuza mu kimyeki nti munnange tuzze tuzze, nga omusajja atubuuza nti muzze, nti naye nga temwabadde ku pulogulaamu, kubanga munnange olusozi lw'eno okuluggyako nti mulina odduggyako nga tezinnawera ssaawa 8. Nti naye kati ziweze essaawa 8, kitegeeza walina kuyingirayo omu, temulina kuyingirayo babiri. Otyo? Nti ate bwe mulwawo nti era naawe y'omu gwe ŋŋenda naye ayinza obutayingirayo, weziwerawo wayitayo eddakiika 30. Kale no okitegedde, temwabadde ku pulogulaamu, muzereeti, okitegedde, era temulina kuyingira mwembi, walina kuyingirayo omu. Alina okuyingirayo omu ye ggwe gwe baalootedde. Nno munnaye twanguwe tuyingire munda, naye oyo munno ojja mmuleka awo. Tekati kyeki ekyo ssebo nannyini bubaka buno. Omwami ono omutwale nga mukulu nnyo mu bulamu bwo, jjajjaawe oba jjajjaawo baakolagana ne jjajjaawe, jjajjaawo n'asobola okutumanga obubaka ng'abuyisa ku mwami ono. Okitegedde, muyina olutabaalo gye muyina okulaga, ate ng'omwami ono tomulese mabega, naye muyina kugendera mu budde. Obudde bwe buliwa? Kati oyinza okuba oli bweru eyo, oba tugambe ku kyeyo, oba ku mirimu yonna, kyonna kikiri. Kati obubaka buno babukuwa ng'olina okutabaala, kyokka ggwe n'owooza jjo jjuuzi, ate n'ogamba ate nkyanoonya ssente biki, ate kakati wali poloti badde bakyammanja nkyagisasulako, ate mbadde njala kuwasa n'omuwala gwenkwana. Bino ebiwalawala bye mukwana ebitakoma, okitegedde. Omanyi ono omusajja kuva buto mwenzi, obwenzi yabutandika mwana muto, kati ate era bwe yakula teyasobola kweweeza, okitegedde. Kakati oyinza okuddawo ate simanyi ekikazi kyansaba essimu biki, obwenzi obukujjudde, maaso olina gakuli mu ngalo, okitegedde. Kakati dda mu byabawala gw'omanyi, odde mu kulaalika nga ssente ozizza mu birala, olaalike olaalike. Ono agambye nga temuli ku pulogulaamu, kitegeeza okugenda kwammwe tebakumanyi. Kyeki nti baalina obudde mwe baali babaagalira okugenda. Okimanyi nti omuntu asobola okutabaala, naye ng'okutabaala okwo jjajja yamugamba ng'okutabaala yavaawo n'agenda, nga amayengo agaali gagamba okutabaala ggwe mu bulamu bwo, okimanyi nti nga gaaseseetuka n'ogenda okutabaala ne bakkubirayo bukubizi. Okimanyi nti abantu abamu mulimu abantu abamu abatabaala n'ava mu lutabaalo n'alwala bulwazi. Lwaki? Ng'agendedde mu budde obutali bwebwo, nga bwe baamugambira okugenda teyagenda. Ono omwami akiroose, ono omwami akyogeddeko, muzze naye nga temwabadde ku pulogulaamu. Olwo waliwo akuuma mulala eyali agamba obubaka obw'okutabaala yagenda, okitegedde. Ekyo ne kibeera awo nga mutuuse leeti. Okutuuka leeti kwe kumanya nti olina okukola ebintu bino n'olaalika. Abantu abasinga obungi abamu tebafuna mukisa kuloota bwe bati. Kati abafuna omukisa ne muloota bwe muti, mwesiimye, kuba ti bwe tubanyonyola musobola okumanya. Mukolere lubaale mu budde, mutabaalire mu budde, bwe kiba kijjulo kya ddungu kigabulire mu budde, okitegedde. Ebintu nno ebisinga obungi bigenda na kumanya. Kaakati bwe muba nga mutuuse leeti, onoomu asigale wabweru, y'ono akulootedde. Kitegeeza ggwe wa nsonga, gwe gwe balootedde. Ono yakuwerekeddeko obuwerekezi eri gy'ogenda ewalabika waliyo ebyama ng'ono tebimukwatako. Ono ne bamugamba asigale wabweru. Katweyongereyo tuwulirize. Koze nti ye nti ye nga ng'awadiisizza nti ye ojja sigala awo. Katwaba tukyali awo ente neefubutuka waggulu eri ku lusozi olulala eri waggulu kuba twali wansi nsimukko nejja nga yeevulungula nga yeevulungula nga yeevulungula nejja neegwa wansi nga aliwo akasiisira. Kakali muno ente neeba ne kamunguluze noga ente ekwatibwa kamunguluze nti noga musajja naye tugende era ente eyo ekwata ku nze. Wenadda n'agiraba naye katusooke tugende gye tubadde tugenda. Okiraba ono munna akulootedde yakwerekeddeko buwerekezi era ye bamulagidde n'akomawo wabweru n'agamba ati awo oli n'amugamba nedda tojja kutyawo tewali buzibu. Kati mwadde mugenda okuyingira ente neva eri waggulu neyeevulungula neyeevulungula nejja neegwawo. N'ogamba wadde ente eyo eguddewo naye era ente eyo ekwata ku nze. Ente eyo kye ki? Ente eyo muzimu. Okitegedde? Ogwo muzimu emyeso gitandise okujja nga tonnaba kugenda mu kifo kyonna, nga tonnaba kugenda mu lusozi lwonna, osookanga kwambaza muzimu. Eyo ansa ogwo mweso. Munno bamugambye asigale wabweru oyingireyo wekka eri munda mu jjinja. Obadde tonnaba kuyingira mu jjinja ente n'eva eri waggulu nejja neggwawo ne yeevulungula nga mmyufu. Ogwo mweso. Nga tonnaba kugenda mu bifo birala byonna, tonnaba kugenda wa, tonnaba kukola ki kyonna kyonna kyonna, osookanga kwambaza muzimu. Okitegedde? Osookanga n'oguwa ekkanzu, ekkanzu, ekifundikwa ky'olubugo, ekibbo ky'omuzimu n'endeku y'omwenge n'effumu n'engabo, osookanga n'obiwa omuzimu nga tonnakola birala byonna byonna byonna. Nze neewuunya n'abantu abateekerera ku buno obubaka bwe babeera bafuna. Kati oyinza okusanga ono ng'alina ebintu simanyi nina ensumbi ya Kiwanuka simanyi nina biki, ne weebuuza wabiteekawo mu budde ki era mu mateeka ki. Kituufu empewo oziyina era bye wateekawo si bibi, naye wali oteekeddwa obbiteekawo bwe budde obwali bulina obbiteekawo. Nze abantu abasinga bansobera. Obubaka bw'olota bwe bulina pulogulaamu, aye n'otambula nti ate omuntu omulala n'akuwa pulogulaamu. Kati bye biki ebyo? Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kaakati omuntu omulala talina kukuwa pulogulaamu, obubaka bwo bwe bulina okukuwa pulogulaamu. Kaakati kati ono oyinza okusanga ng'ewaka alinayo ebibbo, ate simanyi bino bya balongo, simanyi zino nsumbi, gano mafumu. Ekyebuuzibwa, wagenda obiteekawo yali pulogulaamu okubiteekawo. Abamu bateekerera ebintu n'ajja mu bulwadde, abamu n'ateekawo ebintu n'ajja mu mirimu okufa, abamu n'ateekawo ebintu ensi n'emusobera. N'atandika okufuna ttinku w'ebizibu naye ng'ate yateekawo ebintu, bye yateekawo mu ssanyu era bye yateerawo bajjajja. Embeera n'ekyuka ate n'esinga luli w'abadde nga tannaba biteekawo. Abantu abasinga tebamanyi sayansi wa bintu ebyo. Sayansi w'okuteekawo ebintu oyawula ddi nti ebintu bino bitandise okutankuula ekibeerabeera ekisinga ku kye mbadde nakyo. Wanteekawo ebintu bya bbaamu ng'abadde tannatuuka kuteerwawo bintu. Bbaamu ng'akyali akyali mu, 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 mu ttuluba mu nterebwa akayaga nti era awo kawala ki n'ojja oteekawo ekikapu n'enkofiira n'ojja omutankuula kubanga si bwe budde bw'okukiteekawo. Wanditeerawo eddungu ebintu bye nga ddungu abadde wa mukaaga mu kuteekererwa nga mukadde ako obadde olina kuwa muzimu. Kati mu nteekerera mwawula ddi? Ebintu ebisinga mubigoberere. Mu nteekerera ya lubaale oyawula ddi nti obudde buno nina kuteekawo kino, nina kuteekawo kiri, so nga ekisinga obbasiba akatambaala ku maaso ojja n'obeera ng'empewo zikuluma kituufu. Kati oba nteekawo kino eddungu yakuluma era oba olina kukkiriza kuba ddungu kwali n'okulamulalamula. Kati gwe oyinza okuwakanya omuntu ageeteekawo kino ate nga ddungu kwali n'okulamulalamula. Okulamula kw'empewo si kwe bayitamu okuteekerera lubaale, ekyo nsiba nkibagamba. Okwogera kw'empewo, okulamula kw'empewo si kwe basinziirako okuteekawo ekintu ky'empewo. Empewo ne bw'ebeera ku mutwe n'esaba ekintu kyayo, si kwe tusinziirira. Ebiseera ebisinga obulamuzi empewo ziba zitugezesa bugezesa nga ku bulimba kwe zitudde. Okitegedde? Era bangi bangi empewo zisinzidde ku mutwe ne zibagamba mu nfumbireyo ekijjulo ekitali kibi. Sigambye nti mujeemere bajjajjammwe, kuba jjajja wajja kujja mutudde mu nnyumba agambe n'ekijjulo ne kibula. Gwe ky'oba olina okumanya, asabye ekijjulo agire nga kakkanamu, naye ate oyinza okulobera ku kijjulo nogamba bajjajja bye bansaba mbikola, ate lwaki bannuma? Kumbe yakusaba ekijjulo yagire ng'ateeka embooko wansi, miggo giyitiridde n'ekijjulo ne kibula. Okitegedde? Abasinga mwesigama ku bintu empewo bwe zibeera zoogeddeko ku mutwe. Empewo zibeera ngezi, si nsiru, ziramula ebintu ebyo nga buli emu esika ezza waayo okusinziira ku bwetaavu obubaawo mu mpewo ez'enjawulo. Okitegedde? Katono omusajja bukyanga abeerawo ku luno lwafunye agenda, ku luno lwafunye arrangement y'ensonga ze, ddaala ku ddaala, mwaliiro ku mwaliiro. Bw'aba bulijjo abadde ayonjeera ng'alina bye yateekawo biki, era empewo zaayamba buyambi. Pulogulaamu y'okutambuza lubaale we olwaleero lwefulumye, kye bayita obugumiikiriza mu mpewo. Gumiikiriza okutuuka lw'olifuna akutereeza. Topapa na mpewo, okubonaabona si kufa, okulwala si kyekiraga nti ogenda kufa, ate obutaba na ssente byonna na bibeera bugumiikiriza, si bye bikutuusa okukwasa ku nnazaala wo. Lubaale mumugumiikirize. Okuzunza n'okwenjeza lubaale si y'ensonga, wabula okutuula wansi okwefumiitiriza essengejjero n'okunoonyereza ani alina okunkolera ku mpewo zange. Muba n'abasawo eyo ku byalo, genda ng'obeefumiitiriza n'okubasengejja, basekulu ne bannankulu ku byalo n'emitala egibalinaanye, n'owulira nti egindi waliyo omusawo. Buuliriza ekika mw'atudde, buuliriza enkola ye, akola atya, endubaale amukola atya, akola lubaale asamiza oba akwata malogo, ajjanjaba, muvumuzi, muzaalisa oba mukozi wa mpewo. Otuule ku buliri weefumiitirize, so tobuukira gundi w'abuukidde olw'okuba yagenda egindi n'awona ettalo, ate naawe akulagiriddeyo ejjembe gwe liruma. Kitegedde? Si byebyo. Bino ebintu mulina okugoberera emitwe gyammwe kigyogerako, mujja kulaba nga muteredde. Kati omwami ono bukyanga abeerawo lw'afunye pulogulaamu, ate nga mukwano gwe yagimulootedde, jjajjaawe yamutumidde mukwano gwe. Be bano b'osanga ng'oyo mukwano gwe enkya bafuuse kabwa nango, guli kusinga. Waliwo omukwano nga ne bwe muba mutuuse okwawukana ng'olina mumweggyako mpola, so si so si kunyiizaamu kantu katono nnyo n'omusindiikiriza n'omugamba nviira totegeera tolina magezi. Kati ono mukwano gw'ono ono omusajja empewo zaafuuka dda ennywanyi z'omukago. Kati bano abalya mmere abatategeera ayinza okusanga ono mukwano gwe nga yasimye ekiti kya muwogo ewuwe n'atonderawo obusungu obw'ettumbiizi era n'amugamba nga bwe sikyakwagalawo. So nga gino emikwano bwe giti bw'aba akunyiizizza ne bwe muba mwakwawukana mwawukana mu magezi naye nga tomulaze busungu. Waliwo emikwano egimu egisembera mu bulamu bwaffe ate mu kwawukana mu bulamu bwaffe ne tugifunamu obuzibu. Kye kimu n'abakazi be tuwasa oba abasajja be tubeera nabo, enjawukana y'esaanyaawo ebyo bye mubadde mukoze. Singa enjawukana eba nnungi ng'omukazi wamufuna oli mwavu n'ofunawo akasente, enjawukana yandibadde nnungi singa muba temukyakwatagana. So si eno ey'okusindiikiriza, zino engoye nze nazikugulira, wajja na ki biki, n'omulangira n'omugoba n'omusindikiriza nga munaku tomuwaddeyo na ku ssente z'atandikirako. Laazima bwe muba mwesanga muli baavu ne mwawukana nga mufunyeewo ku ssente, omusajja oba olina kwavuwala. Ebyo byonna muba mulina okubimanya. Enjawukana y'abantu abamu abaliko ensonga mwandibadde mugimanya. Kakati ono omwami pulogulaamu eyise ku mutwe gwe, kyokka omutwe gwe gubaddewo nga tonnaba kutabaala, nga tonna kati bw'oba nga jjajjaawo wamuwa simanyi bifundikwa simanyi biki, ebyo bibyo, ebyo bibyo, era ndowooza kwali kusaasira na busaasizi. Bw'oba olina bye wamuwa bibyo, nga bw'onoogamba nti tumulekereyo embuzi yaffe, musiru waffe, mu nkyamu mwe muva engolokofu, tumale galeka mu nkyamu mwe muva engolokofu. Naye ebintu ebiri ku alaali jjajjaawo by'alina okulaba ebiri ku alaali, lubaale nga bwe yatambula nga lubaale wammwe, eddaala ly'olina okutandikirako mukwano gwa aliroose, jjajjaawo yamutumye, kyokka omutwe gwe yaguleseewo n'akutumira. Kati kati ono ng'adda mu kulaalika ate biki simanyi jjo jjuuzi biki, bano lubaale baakubira ddala n'amukuba n'amumeza n'ensundo mu munyo. Okitegedde? Pulogulaamu gy'aloose lubaale wo wa ntabaalo, lubaale wo wa nsozi, lubaale wo wa lubereberye, lubaale wo wa butonzi, ye pulogulaamu eyise ku mukwano gwo. Ne muteekateeka okugenda ku lusozi oluwanvu era ne mululinnya ne mulutuukako ne musangayo ejjinja naye ng'ejjinja eryo waliwo abantu. Naye nga ejjinja eryo liriko oluggi nga liraga nti munda waalyo gye muyina okulaga. Omusajja n'agamba nga temwabadde ku pulogulaamu, ekyo kiri mu kukeerewa. Ensonga zino wazimanya dda naye olaalika jjo jjuuzi, kiri mu kukeerewa. Ojja kutuuka okutuuka okutabaala nga amayengo gakugamba nga okutabaala nga gaseeseetukawo. Okitegedde? Kati mubadde temunaba kuyingira, ono omwami akuwerekeddeko munywanyi w'omukago, eri tewabaddeyo kimwetaagisa kuba ensonga zikwata ku ggwe, ne bamugamba asigale wabweru. Kyokka obadde ogenda okuyingira ente n'eva waggulu n'egwa wansi ne yeevulungula. Ente nga mmyufu. Ogwo gwe mweso. Yingira munda ng'olina endagamuntu. Ggwe ani? Ani akuzaala? Jjajjaawo y'ani? Musibuka wa? Gwe muzimu. Jjajjawo muzimu akwambadde. Olina okugenda mu bitiibwa nga omulaga eri nti ndi muzzukulu wa gundi. Okitegedde? Tolina kumuleka mabega ng'ogenda. Ye nte ekwesoose n'ekwekiika mu maaso n'egwa ne yeevulungula nga mmyufu nga tonnayingira. Ogwo mweso. Olina kusooka kwambala bulungi ng'omusajja omukulu ow'ensonga olyoke oyingire ng'oggumidde, olyoke omanye ebyama ebiri mu jjinja. Okuggumira kye ki? First olina okusooka n'oweebwa ekkanzu. Bw'oba waweebwa ebintuntu ebyo bibyo, si byebyo. Omweso omutuufu gwe guno. Eriyo abantu abatambula ku basawo. N'agenda ku musawo, omusawo n'amugamba sikolera munnange bye yakola, tulina kugula birala, ebyo biwummule. N'ogenda wala bye bakolera bifu, ebiwummule, tukole ebirala. Okitegedde? Ekyo kikyamu. Omusawo yandibadde atunuulira ebintu ebyakukolerwa n'abisunsula n'alabamu ebituufu, n'atambula n'ebituufu, ebibi n'abiggyawo, so si byonna bisuuza muzzukulu. Ekyo twakyogerako kikyamu. Ebintu bye bataasalirako musaayi, ogenze ew'omusawo mulimu ebituufu, omusawo lwaki tabikolamu bukozi nnongoosereza? Lwaki abikusuuza? Abalubaale abasinga tebalina ssente, banasaasaanya ssente banaakoma wa? Okitegedde? Abasawo bandibaddemu obusaasizi. Kebera ebintu by'omuzzukulu ono, ebiramu biteeke wali, ebirina ekibibulamu muwulire nti ono mubulamu kino. Ekitasaanidde mugambe nti kino omusawo yakola ensobi, kino tekisaanidde. Okitegedde? Temusuuza bintu bya bazzukulu. Ffe tetusuuza bintu bya bazzukulu. Kubanga abalubaale be bantu ababeera abaava abazibu nga ssente zaabaggwako. Okitegedde? Kyokka kino ate kya njawulo. Kino kya njawulo kino kino ekivudde mu bubaka bw'ono omwami kyo kya njawulo ku ebyo. Ebintu byonna bye wateekerera byonna nga n'omusawo gy'olaga tannaba biraba byetaaga kuwummula byonna. Ekisumuluzo olina kutandika otya? Obubaka babuwadde mukwano gwo. First nga tonnakola kintu kirala kyonna, nga tonnaba kutabaala, tonnasimbula kigere kugamba nti ŋŋenze kutabaala, olina kusooka kwambaza jjajjaawo. Kati omusajja ayinza okugamba nti jjajja namuwa ekifundikwa, namuwa ekkanzu. Bw'oba wabimuwa, lwaki ate omuzimu guzze ne gukugamba wendi tondeka mabega, tugenda ffenna, genda ng'oggumidde? Lwaki guzze? Bw'oba ng'olina bye wawa bajjajjaabo, okukuleka bulesi, baakuleka bulesi, mbuzi yaabwe baakuleka bulesi ne bagamba munkyamu muve ngolokofu. Kale bw'alifuna ekituufu alitutereeza. Oyinza okuba olinawo ekibbo, simanyi no biki, osanga abantu simanyi bampa ensawo ssatu, eno simanyi ya mayembe, eno ya muzimu, eno ya lubaale. Owa otya ejjembe ensawo eritavangayo kujja kweyogerera? Ebintu ebisinga obungi mbadde mmanyi nti ekintu ky'ejjembe kyonna gye lirina okukyeyogerera, bwe liba teririnnye ku mutwe ne likuwa obubaka nti njagala nsawo yange, bwe liba teririnnye ku mutwe ne likuwa obubaka nti mpa omuggo gwange, naye olw'okuba omuzzukulu aliko amayembe byakuteebereza, teekawo ensawo y'amayembe, teekawo ensawo y'emizimu, teekawo ensawo ya lubaale, muzzukulu n'aba n'endulundu n'aba ng'omusawo muganda. Ebintu byonna biva ku ntono. Bazzukulu balina ebintu bye balina okusooka okufuna ebikola obusinziiro, tusiba tubyogerako. Kitegedde? Muzzukulu akwasibwe ensawo eya lubaale, omuzzukulu akwasibwe effumu erya lubaale, muzzukulu akwasibwe ensumbi ey'Abasese, muzzukulu akwasibwe eryato ery'Abasese, muzzukulu akwasibwe engabo ya lubaale nga ya magulu ana, muzzukulu akwasibwe ekibbo kya lubaale, ekkanzu n'ekifundikwa kya jjajjaawe. Bw'aba mukazi akwasibwe olwesibyo n'ebintu ebyo. Obwo bwe businziiro, obusinziiro obuvaamu ebintu byonna, so si abazzukulu, kubanga Abasese, Abasese ensumbi n'eryato mu businziiro bw'ensonga ku lubaale atambulira mu kituntundu eky'olukalu n'ekyolubisi. Abasese mu ntandikwa y'obusinziro babeera balina okubeeramu. Eryato ssuwa ddiiru teryetaaga kumala kuloota, n'ensumbi ssuwa ddiiru teyeetaaga kumala kuloota, engabo teyeetaaga kumala kuloota, effumu lya lubaale teryetaaga kumala kuloota. Okitegedde? Omuntu yenna alumwa lubaale, ekifundikwa tekyetaaga kumala kuloota, oba olwesibyo. Endeku ya lubaale teyeetaaga kumala kuloota, effumu lya lubaale teryetaaga kumala kuloota, ensawo ya lubaale teyeetaaga kumala kuloota, teyeetaaga kumala kugamba. Bwe bwandibadde obusinziro omuntu kwe yanditandikiddeko n'akola amatabi ga lubaale, ebirala ne biryoka byesomba. Ejjembe ne lijja, njagala kunkola bw'oti, ekitegedde, eddungu n'ajja nti era awo olutuula biki mu maaso bino ng'omaze obiteekawo n'ogenda ng'ogoberera ebiddako. Kakati ono omusajja bw'aba yateekerera pulogulaamu yakafuluma kati, era omusajja amugambye nga temuli ku pulogulaamu, kati bye wateekawo wabiteerawo baki? Pumbaavu, malina okwenywera akataaba, nze mu bantu nabo bakusobera. Nga temuli ku pulogulaamu, bye wateekawo wabiteerawo baki? Ye lwaki wamanya nti oli ku lubaale n'otateeka mu nkola mu budde obwo? Era lwaki lubaale wo yali wa kutambula, teyali wa kweraguza? Lwaki wamanya era lwaki ozze otegeera n'otasobola kwebuuza omuzimu gwo okutuuka okukutumira omunywanyi w'omukago nga temuli ku pulogulaamu? Temuli ku pulogulaamu, tewali abamanyi, tewali akumanyi, n'amayengo gaavaawo. Bwe guba musambwa gwaseeseetuka, waliwo omusirikale, omusirikale ku geeti akubuuza nga temuli ku pulogulaamu. Okitegedde? Mu kuyambayamba ennyo, olw'okuba nti ozze ogoberera mu kuyambayamba ennyo olubaale omuzadde nga bw'abeera, ne bagamba mukwano gwo gwe sigala wabweru ono ayingire. Mu kuyambayamba ennyo omuzimu ne guvaayo mu budde obwo bwennyini nnyini, mu ssaawa ezo zennyini ne guvaayo, y'ente emmyufu evuddeyo ne yeevulungula n'egwa mu maaso go. Okitegedde? Omukulu lw'avuddeyo n'akweyoleka, mwambaze aggumire mu ngeri entuufu olyoke otandike olugendo. Okitegedde? Be bano abawoza nina ekifundikwa naye ate empewo ekyanfuuwa, simanyi nateekawo ekkanzu naye ate era jjajja akyanneeyoleka, jjajja akyankuba, biki biki, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati kakati kandabe kuba nkati nange omusimbula omusajja abo babadde baami babiri babasanze bayoza ebintu biringa bino ebinanka ne bibateekamu endeku nga bagisazeemu mu makkati, endeku nga bagisazeemu mu makkati naye nga nnene, nga bagamba bo mwe baliira mwe banywera amata gaabwe. Kakati towulidde omwami ono aliko, omwami ono, omwami ono, omwami ono si Muganda, omwami ono Mucwezi. Sigamba ono aloota, ono aloota munywanyi wa mukago, bamutumye butumi, bamutisse ebbaasa. Naye bano abantu be mwasanze ku jjinja babagambye nti nga temuli ku pulogulaamu. Omwami ono mukulaba mu kirooto ki yabasanze bali awo beera bali mu kulongoosa biki biki, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Omwami ono agamba bajjajja b'ono, bajjajja b'ono omukulu banywera mu bintu biringa mpaawo, nga bw'onoosala endeku biki, mwe banywera amata, mwe banywera omwenge. Okitegedde? Kitegeeza omwami ono gwe balootedde, omwami ono olubaale we Munyolo. Okitegedde? Lubaale we Munyolo. Katwongere tuwulirize akatundu kano omwami ono kaatandise abaami be basanzeewo. Nange omusimbula omusajja abo babadde baami babiri babasanze bayoza ebintu biringa bino ebinanka ne bibateekamu endeku nga bagisazeemu mu makkati, endeku nga bagisazeemu mu makkati naye nga nnene, nga bagamba bo mwe baliira mwe banywera amata gaabwe. Tubagamba ffe nga temutuwaddeyo naffe tunanywera omu, ko bo nti aa tye eno yaffe kuba temwabadde ku pulogulaamu, naye ffe mwe tunywera amata gaffe mwetukolera ki, ko bo nti kale. Kakati owulidde banywera mu bintu bisale biringa mpaawo, endeku biringa mpaawo, ffe mwe tunywera amata gaffe, mwe tunywera omwenge gwaffe. Kuno nabuuza tunanywera omu, ne bagamba nti ate temwabadde ku pulogulaamu, temwabadde ku pulogulaamu. Ako kakwate nnyo, lubaala ajja kukumeza ensundo mu nyonkulabula. Oh! Era ne wali akizzeemu n'ebyokulya byabwe n'ebyokunywa byabwe temwabaddeku, mu be bategekedde abagenyi temuliimu, bwe babadde basuubira okujja temuliimu. Temwabadde ku puroguramu. Bagenda kunywa amata, bagenda kunywa omwenge, tebasuubiddeyo bagenyi bajja. Kivudde ku ki? Okulwisa ebiseera. Akabi kava mu kulwa. Naye kale nze bwe saagala ono omusajja ndootera bw'ati, mba ndyagala ani? Kubanga ono omusajja mmulaba asinga n'akawala k'okwana omugaso. Mukwanakwana nnyo. N'okwata ku muwala olw'okuba akasolo kanene, n'owulira nga akumazeemu, naye ng'ate eriyo abantu ab'omugaso. Kati ono omwami wa mugaso, tamanyi ebyo bikazi by'okwana, pumbaavu. Okitegeera? Omanya ddi omuntu ow'omugaso? Ono omwami akuwadde omweso nga bw'oba mugezi n'omusasula omusasula. Buno bulamu bwennyini ono omwami bw'alimu bw'abukutiramu. Aba akuwonyeza ebintu bingi singa oba mugezi ng'oli mwetegefu okukola. Ono omwami aba akutaasizza ebintu bingi. Kati ogwo omweso oba ojja kugusangawa? Kuba ne bw'ogenda ku musawo n'akukuba empiki tasobola kulambulula mweso bwe gutyo ng'ono omwami. Kati ono omwami mutwale nga bw'onoogenda ku musawo n'abaako ebintu by'akubuulira eby'enjawulo eby'omunda. Kyokka omusawo ne bw'akukuba empiki tasobola kutuusa kirooto ky'ono omusajja. Okitegedde? Gye mulaga bw'onooba ogenze okutabaala first, olutabaalo oyinza n'odduddamu gy'onooba olaze, kubanga gy'onooba olaze tebakumanyi, tewabadde puroguramu. Puroguramu yaliwo ne bakwetegekera ne bakulindirira ne balindirira omuntu ajja, jjajjawo n'akulanga gy'olaga, muzzukulu wange ajja, tewasobola kugenda, pumbaavu. Kale ate ogenze okwesitula okugenda nga tebamanyi nti ojja kujja. Si be bantu abatuuka mu nsozi ne babasibirayo, mu Bukiro ne babasibirayo, ogenze okubikka kabaka ne bakugamba ddayo weebakeyo, omuzimu oguleseeyo, nga bano ab'endogoyi, endogoyi ezaasiba emiguwa ku kimotoka bwe zaali zigenda okufuluma omuguwa ne gukutuka ekimotoka ne kigwayo mu luwonko nga kibeetaagisa okuddayo gye baabisse beebakeyo nga omuzimu tebagututte omutwe omukulu. Kakati be bano, kitegedde nga temuli ku pulogulaamu ne bye bategese ebyokunywa temuliiko. Kati mbuulira, ogenda kutuuka ng'obikka bw'oba ogenze kubikka kabaka oba kituufu tuuka obikke, bw'omala okubikka weebakeyo, kubanga gw'ogenderedde okubikka yagenda alyoke akomewo akusange. Mwebali abantu be tutwala n'omutwala mu ntabaalo obubaka ne bukka ng'alina okusigalayo. Lwaki? Kivudde mu kukeerewa. Kakati ssebo eyatufunidde obubaka buno weebale era bweza. Ono kati omutwala ng'omusawo omuganda, ono aba yeetaaga na kusasula n'omugulirayo bbiya waba amunywako. N'anywako n'omugamba munywanyi, abakulu bongere ddala okukutuma. Munywanyi 30,000 giigyo, gulamu empale, ate empewo zo ziba ziwulira. Ogenda okulaba nga zongeredde ddala ddala omutuma, ono asinga obuwala bw'okwana obwenzi obukujjudde. Komaanina n'ebirala. Okitegedde? Ayi nno olusajja lwa ntondo okuva buto terwagala kugambwako. Kaakati oyinza okuluvuma ne lwagala okugenda okwetuga, kwetugira ku munyaanya. Okitegedde? Kano omusajja ono bayaani? Kapa, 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 katulabe. Okitegedde? Mbu kulisi oba kulisi, kulisi yeddira nkima. Okitegedde? Ayina entondo. Saabanyumizako olulala bwe yafuna awo ekiwala. Ekiwala oba kyamunyiiza ki, n'akomawo n'azira emmere n'azimba biki. Ayi bagenda okutuuka mu kitanda yantese ono omusajja kulisi yeddira enkima. Bagenda okutuuka mu kitanda ayagala ne yeefuula atunudde eri. Omwana ndeka. Omwana namugamba naawe kati kulisa ate kiki naawe ne banne mukwano gambye nvaako. Omukyala tulo ne tubula ku olwo. Era gwe ebintu ebyo saabibanyumiza. Ne tubula. Olwo n'akolera ddala entondo ate ng'ayagala. Akati ng'alinda oli amwegayirira akombe ne ku ttaka. Kati ekyavaamu omuwala n'aguma. Omuwala n'atandika okukaaba, n'aguma, n'aguma omuwala n'atunula eri, nate nange onneggyeeko biki. N'aguma, ne zigenda ssaawa 6 gwa kiro, 7, 8, naye agenda okulaba oli takyamunyega. Ono n'akyuka yekka. Weebase. Weebase. Entondo ate ng'ayagala. Ono omusajja akulisa ono, alina entondo z'otalabanga. Kati bye nkugambye oba wetta wetti, oba wetugira ku munyaanya, bwetugireko nze nkubuulidde. Sikumanyi, sikulabangako, naye ojja kutuuka okugenda okugamba nti ogenda kutabaala nga buli gy'olaga olina kwebakayo. Lwaki? Nti ebintu obikoledde mu biseera nga buyise. Kati katweyongereyo tuwulirize omusajja ono eyakulootedde ekirooto kino. Bannange, musiibula mugenda. Kali abaami babadde babiri, ng'omu bawummudde amatu, tebali mu ssaati. Omu eyabadde omukulu ng'alinga yakulirayo yabadde akutte omuggo nga muwanvu. Eyabadde awummudde amatu nga tali mu ssaati, ako katundu kajjajjaffe bamweyana. Eyabadde akutte omuggo nga muwanvu, kyekituntundu ng'ogenda okutabala kibajja okusooka okukuweerako ekifundikwa ky'abajjajjaabo n'ekkanzu. Kyokka engeri gye mulimu abacwezi, ekifundikwa ekyo kiribeerako akakooya akeeru. Kati guno omuggo gw'olabye omuwanvu gwa muzimu. Omuggo gwo guteekwa okuba nga guliba gwa mumwanyi oba nga gwa nzo, okitegedde, naye nga muwanvu, nga guvudde mu foomu y'enkoni, enkoni y'abalunzi. Ne guno omuggo omuwanvu gwa muzimu, bwe gutaliba gwa nzo guliba gwa mumwanyi. Kati abaami abo b'osanzeeyo bamweyana abadde kalibu nnyo ku mwanjo n'omuzimu ogwo gubadde gukutte omuggo. Tweyongereyo tuwulirize. Wabadde oyambadde essaati njeru ng'empale yaggule nga toli mu ngatto. Mu bulago muno ng'oyambadde akanankane, buno obudaali bw'abalasita buno ng'obwabalasita, naye kaliko eriringa ejjembe nga Kakati mu kugenda wabadde toli mu ngatto. Lwaki toli mu ngatto? Tolina kuba mu ngatto, olina kuba mu bigere, kuba engatto zoonoonya. Engatto bwe buyinza, zoonoonya. Wadde nga mu mbuga tutambuliramu nga tuli mu bigere, naye kati tudde ku kirooto kino, wabadde toli mu ngatto kuba tolina kuba mu ngatto, kuba engatto bwe buyinza, ate obuyinza tobufunanga, obuyinza bwonoonya. So ekikutwalayo nga toli mu ngatto kikugamba nti nga sambadde engatto, ogende okola emikolo gy'okoze, bakuddize engatto z'olina okutambuliramu ez'abajjajjaabo. Okitegedde? Kyokka mu bulago wadde oyambadde nekereesi oba biki bino bino ebyabalasita, ke katundu kabamwena kali ke twogeddeko, omusamba gwe gwagenze gukukulembedde awamu n'omuzimu. Nga liri weeriti mu maaso ng'olyambadde. Kati mukulembera ne mutandika okutambula ne mugenda, ffe ne mutuleka eno emabega n'ono omwami. Kati nze ng'omwami antunuulira nnyo nga neetoolola, nga neetegeza, ngamba naye gwe oliko ki, oliko ki, biki? Kaakati so nabakusimbula, naye nga nkuyita ngamba, "Baaba, baaba munnange, ondese wano." Agogamba kimu nti, "Ah, munnaye baaba," nti kaŋŋende biki. Oli omusajja agamba, "Gwe toddamu kutunula mabega, gwe jangu ngoberera." Era omwami yatambudde ng'agenda akwata omuggo nga wagukoona, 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 nga kulembedde, ng'agamba, "Tugende, obudde bunaayitako, naye tojja kuyingirayo, nja kukuleka bweru." Era mwatambudde ku lububuto lw'olusozi weru, naye nga wansi wawanvu nnyo, otunula eri wansi wawanvu nnyo, waliwo waliyo amayinja gakkirira eri wansi. Oba owulira gwe gwe kasajja guba lusajja oba musajja, simulabangako, mpulira maloboozi, ate simu mukwano gwange yandootedde oba lusajja oba kasajja. Banne nenda zizaala. Osaasira n'abakazi abafumbirwa bino bino ebyaleero. Sajja namusanze mu kiraabu, Katonda avudde ku kyeyo, mbw alinamu akasente, simanyi wali agula ekyennyanja biki, buno obuwalawala bwesumalika ne kagenda ne keebamba ku tteebo, keebamba katudde n'omulenzi, kalowooza mulenzi ono, ono bamwagala, ono bamukwana, ono yeetaaga kukwanibwa bwa bizibu. Naye omuwala osangiddwa olina emirembe gyo, eriiso olimyusa, ekisige n'ekiteekayo ayipenso, obitegeera wali wonna. Ng'odda kwebamba ku ono kebambye mu tteebo wali, banateyo ne kajuyisi, oyogeza ebyegyo. Hey, nze gyezindye muzzukulu wa Ssekulima. Okitegeera, banna abawala bakumbooza. Eh? Owulira ebizibu by'alina ono amulootedde, agamba ne bandeka wano nzekka ne bagenda n'abasajja, ayambadde nekeresi, ayambadde ebyekiyaayi, ne batambulira ku mbalama z'olusozi, naye nga wansi luwonko nga wawanvu, waliyo ennyinjayinja, ne bandeka nzekka, bagenze kutta kyama. Agenze mu misambwa, naye atambulira ku lubalama, naye ng'olubalama luli wakati ku luwonko, bakyeyiriza ku luwonko, nga bw'ategendereza agwayo. Kati mbuulira, bano abafumbirwafumbirwa, ofumbiddwa omusajja obulamu bwe butambulira ku lubalama. Si bano abakazi abakaaba gajjulujjulu, omusajja aganye okwetereeza ne bazaala abaana babiri basatu, omusajja ne bamugera, obufumbo bwe buwoomera, sente bazifunye, omusajja n'afiira mu accident. Be bantu abalina obulamu obutambulira ku lubalama. Okitegedde? Batambulidde ku lubalama, bagenda mu kifo ky'emisambwa. Kitegedde? Bano abanayiza mu nfumbirwa fumbirwa, ofumbiddwa omusajja mukozewo akasente, emmotoka maka mugiguze, muzadde w'abaana bano basatu, essanyu weeriri eno ku buko, babatendereza biki, bufunyewo akasente, kyokka obulamu buli ku lubalama. Omusajja musiru, teyasobola kwetereeza, butambulira ku lubalama wansi luwonko. We mufunira essanyu bwe riti, osanga bannamwandu ng'akaabira ku ddaalo, mwami, mwami ogindekedde, mwami naakola ntya, naakola ntya, ey'omu ogindekedde maama, ey'omu maama ogindekedde maama, mwami, mwami bw'asiisiriza ku lubuto, naye nga gwasisiza takyenyeenya. Okitegedde? Bulijjo basiru. Omwami bulijjo aloota ebirooto eby'ebikangabwa, naye nga babitwala ng'ebya bulijjo. Okitegedde? Omukyala n'akaba agajjulujjulu. Bulijjo mwami obulamu butambulira ku lubalama, butambulira ku bunkeeke. Eno waliyo oluwonko, wansi wali ennyinjayinja. Webatuukira mu kwesiima, omwami n'afuna accident sadida, ne baga yasirikiddewo, teyanyeze, n'okaaba, naye nga bulijjo tomanyi nti omusajja gwe wafumbirwa yali alina by'alina okukola. Bangi bali mu maka eyo bagagga, oli yasoma biki, naye ng'alina ebirooto by'alota nga obulamu bwa bunkenke, butambulira ku bunkenke. Mbawulira bulijjo taata yafiiridde mu accident n'omwana, yabadde n'abaana be, yabadde amujja ku ssomero, biki, bintu ebifaanaganako bwe bityo, badde bagenda mu kyalo, ne bafiira mu accident Safaari Nakawogo. Okitegedde? P.O. Box Magombe, n'asirikka n'atanyiga kigambo kyonna. Bwe bulamu bw'ono omwami. Mwami ggwe weetereeze, olekerawo okutambulira ku mbalama z'ensozi nga wansi luwonko. Oluwonko mweso, ensozi mweso, ekkubo ly'oyitamu ery'oku lubalama mweso, ensozi lwe lubereberye olukubanja, embalama kw'otambulira nga wansi luwonko ye Kabaka Bulamu. Okitegedde? Nekeresi z'oyambadde, biki byonna ebiringa ebyabaniga, oyo bamweyana yakuvuga. Bamweyana akuvuga, yali kununula ate yali kusuula, yali kuwaayo mu luwonko. Oliserera omulundi gumu n'osirituka n'ogwayo mu luwonko, tolidda ngulu. Kitegedde? Ye bamweyana akuliko olwaleero akutemera ddiiru, ddiiru tezijja kukoma. Tuuka omugambire, jjajja bamweyana, mukama wange, kimala kimala, jjajja kanzire waffe, mbeeko mbeeko byentereeza, mukama wange. Okitegedde? Omweso gw'omusajja ono ndowooza oguwulidde. Omusajja ono mutuufu yeetaaga okuwa emitwalo nga 10. Nkikusabye busabi nga nze, yeetaaga okuwa emitwalo nga 10 nga kirabo, oba ofune ekintu ky'omutonera ekirabo, naye nga kigwa mu mitwalo nga 10, kubanga guno omweso, obubaka buno nkusaba obuwulirizenga, oleme bukyawa. Audio eno gyenkusindikidde ogiwulirize ng'enfunda n'enfunda n'enfunda n'enfunda, oddemukko ku magezi agagoba enswera ku bbi, obeere musajja mugezi, otambule n'okumanya. Sinza kubaka buno nga bwe mbukuddiddemu, olemenga kubwerabira. Topaalanga n'ebipya, owulirizanga obubaka buno ennyo ennyo ennyo. Enfunda esinga obungi gifuule ng'essaala, ate ng'osinziirako n'obuwulira n'ogaba, bakama bange, ngenda kuteeka mu nkola. Ojja kulaba nga embalama kw'otambulira, oba oli awo oluusi ofunamu okusonyiyibwa. Emisambwa gisoose kunenya nga toli ku pulogulaamu, nga temuli ku pulogulaamu, nga n'ebyokulya bye baategese byonna temuliiko. Kale nno obubaka buno bukulu nnyo. Omwami ono bwakulootedde, omwami ono yeetaaga omweyo ekirabo. Okitegedde? Kubanga omwami ono musawo wo, jjajja wo amuyisizaako omweso. Okitegedde? Omwami ono wa mugaso nnyo, teri musawo ayinza mmusinga, kubanga akulootedde ekirooto nga kikulu nnyo nnyo, olubeerera kyojja okutambulirako. Weewaawo, kakati katuyongere tuwulize omusajja ono akulootera sekalootera. Era nasigaddewo nga ndi mbweraliikirivu, nga mmanyi bajja kundya. Eri waggulu waliyo abaami babadde babiri nga nabo bazimbayo engeri y'akasiisira, naye no wansi waliyo akasiisira, naye nga bano bo basula mu jjinja, si nsiisira, naye nga ejjinja lirimu empuku. Empuku eyo gye baawunda gye basulamu, gye bafubukawo. Wano bakolawo engeri y'akajja we basisinkana, we babeera. Ah, neŋŋamba, ye ekirooto ki kino baaba? Baba nange neŋŋamba kankikusindikire, gonsinga okumanya baaba. Saalongo jjajja Kapalaga, gwosinga okumanya. Owulidde omwami agamba gw'osinga okumanya, kyokka kwagamba nti gw'osinga okumanya, ate ono yamusinga okumanya mu buliwo. Ono mbuzi. Naye ku bimuyitidde ku mutwe, ate ono ye sniper. Kyokka ebintu ebyo babiyisiza ku mutwe omusiru. Ye agamba tategeera era tabitegeera. Okitegedde? Kyokka ono ye sniper ate agamba oli yansinga okumanya. Empuku nga baagiwunda munda, ejjinja nga lirimu empuku nga munda baagiwunda. Kale ono ebyobugagga bye ebyama bya bajjajjaabe. Oba bulijjo akola biki bannange? Balina okunywa ku kataala kubanga oh, nyaba nzaala eyeddira ente omukazi omunyarwanda ah, yansiiga okwogera ennyo kale nno muyinako empalana hmm. Tunoyogera kuno nakuli n'abantu ne batuuka okukoowa. Sebo omuntu oyogera abantu ne bakoowa. Hmm. Nno abantu nga bakoowu n'oyogera kuno nakuli n'obeera ng'ekyalaani n'oyogera abantu ne batandika okugamba ee maama omusajja ayogera naye nga yali mukazi yakusiiga ebyo banne oli maama yali ayogera. Oh. Ah, mukwano gwe nno bwajja ne basooka basimba olukono nabanga muto ne basimba olukono n'alyoka gamba adamu hmm. Okitegedde okwogera aye ngeri maama gye yali omunyarwanda n'asooka kasuka eddusu wali hmm? N'akasuka eddusu wali okitegedde maama wange yali mukazi mucwezi hmm? Basooka boogera bateme obukule basuule eri okugulu hmm? Kakati kakati ndoza newenkukomya wano otegedde akukuume lisodde ne ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze omulangira Jjuuko Nabuddu.